The dictatorship of Mr. Museveni, it affects everyone, of course, definitely. Mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero, kyaddaaki eyavuma Muhoozi Kaine Lugaba, ng'ono amanyiddwa nga Kakwenza, eddiba lye baliyuzizzaako na magalo. Ate mu mawulire gaffe amalala, omukyala Rema Namakula avuddeyo n'asiima Bannayuganda n'ensi yonna okumuyambako okukituukako kyatuuseeko. Ate era n'abatembeeyi bakutte wansi ne waggulu, tetujja kufuluma kibuga Kampala. Mbaniriza nnyo ku PROJOURN Media, PROJOURN Media eyewaayo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda. Era nga munzikirize nsumulule bwe nti omukulu amanyiddwa nga Kakwenza, ono fena tumanyi nga political activist oba omu ku balwanirira eddembe ly'abantu mu ggwanga erya Uganda. Era nga tujjukira emabega kaawo, omusajja ono awangudde awards nnyingi ez'okuwandiika obutabo, naye ate mu mbeera eyo yavaayo n'abako ebigambo byavuma Muhoozi Kaine Lugaba, ng'ono ye mutabani wa Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Era okumala okumuvuma, Muhoozi yamusindikira amagye ne gamuyoolayoola ewuwe, era okukakkana nga gamubuzizzaawo. Omukulu ono mu kumubuzaawo, kkooti ne ziragira ateebwe, naye mwattu nga teri kkooti gye bawulira. Naye mu nnaku ntono nnyo emabegakaawo, omukulu ono basobola okumuddusa mu kkooti, era mu kumuddusa mu kkooti ne banguyayanguya emisango gye okukakkana nga bamututte ekitalya. Naye ate we baamutuusizza ekitalya, omukulu Kakwenza, muganda wange embeera gye yabaddemu si nnungi, oba n'embeera gy'alimu kati si nnungi. Okusinziira ku looya we, agamba yatuuse ekitalya n'alaba nga omukulu yenna yenna ajjudde ebiwundu ku mugongo. Kakwenza n'amugamba nti abakulu bano bakozesa ne magalo omuyizaako sikiini ewamu mu bifo ebimu nga ku bisambi. Ekintu looya we kye yawulidde nga kimukubye wala, n'asabirawo omulamuzi akkirize Kakwenza agende afune obujjanjabi olw'ensonga nti embeera gy'alimu si nnungi. Era ng'abasirikale ku ekitalya bo babadde bagezaako okukola ogwabwe, bagezeeko okubanga bamujjanjaba, naye nga mwattu yeetaagira ddala eddwaliro. Ebyongo bitadde ku bbali amawulire amalala ge nkuleetedde olunaku olwaleero, ge g'abatembeeyi mu ggwanga erya Uganda. Mwattu abatembeeyi bakutte wansi ne waggulu, bagamba ebyo bagoba mu kibuga tebajja kukkiriziganya nabyo olw'ensonga nti eggwanga Uganda lyabwe, ate bwe baba beetandikirawo bu bizinensi bwabwe gwe n'ova eri ate obagobe baba tebakutegeera. Era nga wandibaawo olutalo kafungulankete ku nsonga z'abatembeeyi bano olw'ensonga nti nabo bagaanye okussa ebikola wansi. Ate omukyala Nnakinku, omukyala ono nga ye Rema Namakula, omwagalwa w'abangi, kyaddaaki omukyala ono akoze ky'amaanyi nnyo okubanga afulumya music omulungi, era yazzeemu n'abanga akola record ey'enjawulo. Rema ono emabegakaawo yali lubuto, era n'atukuba obuyimba obwakwatira ddala ensi, sina Bannayuganda bokka. Alina akayimba ke yakuba n'omukulu amanyiddwa nga Chike, era nga kakwatira ddala ensi yonna omuli Nigeria. Naye ate Rema alina akayimba ke yafulumizza nga yakamala okuzaala, akayimba ako nga kamanyiddwa nga Akafeche. Mu kayimba ako yali annyonnyola ensonga nnyingi, naye ate mu nsonga zino omukyala ono Rema Namakula yagenze okyewuunya. Yakakwata akayimba ke n'akaplodinga ku YouTube, naye ate yateekayo audio so si video. Naye mu mwezi gumu omukyala Rema Namakula yeewuunyizza nnyo nga asobodde okubanga aweza 1 million views ku video ka audio ako. Rema n'agamba bannange Bannayuganda ensi yonna, mwebale kwagala muziki wange,
olw'ensonga nti Raymond oyinza okuba weerabidde naye ayinza okuba essaawa zino takyali bintu bya management, wabula ye ayimba lwakozeeki, ayimba lwayagadde, kubanga ffe tujjukira maneja we amanyiddwa nga Kayemba yavaayo naba ngayingira ensonga za politics. Era essaawa zino Rema atukuba Kayimba ye kaabulidde naga nti kati kambasulemu kambasulemu kano, naye ate buli luyimba lwaleeta omukyalo oli Katonda yamuwa ekitone eky'eddoboozi akayimba ke akafeche just audio yasobodde okubanga eweza 1 million views ku YouTube. Ate era Rema navaina bagamba nti bafaani be abeebaza kyonna kye bamukoledde okubanga balaba oluyimba lwe, era navaina agamba nti era mbateekerateekera vidiyo, mwetegeke mwenda kuba mbasulamu omugo gwa vidiyo, mwenna mujja kubanga mwewuunya kubanga yatukolera kali akayimba ne kike akamanyiddwa nga aloko. Mukola akayimba ako vidiyo eyo yali ayagala ebeere massive oba yali ayagala ebeere y'amaanyi, naye ate ekyamusalako nti omukyalo oyo yali muzito nnyo nga kizibu nnyo okubanga akola vidiyo, era ky'ova olaba nti yatula mu kifo kimu n'oli n'abeerayo e Nigeria ne bagezaako okubanga bagatagata clips ezo okujjamu kye bayita vidiyo, naye nga mwatu oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo yalina oddukolera vidiyo nga ya mutawaana mwereere, naye olw'embeera gye yalimu Rema teyasobola, naye ate kano akeesungidde ddala agenda kuba abawa kye bayita visuals ez'omutawaana omwereere, era nga ffe tugamba wekumire ku PROJOURN media ojja kuba updates nga zino ozifuna bulungi nnyo, tukuba side zonna politics entertainment n'amawulire gonna agaba getolola eggwanga lyattu Uganda. Likinga, commentinga era osubscribinga.